bana mukono bana Kampala ne bitundu byetoloddewo nze mbakoola emipiira emirungi kikwatagane ba tuleze motoka tewaliwolaga Aginox tires and batteries faba tusawane emipiira emirungi gyona giriko warranty ya mwaka so tusanga mbifo bibiri tulina mebaga wa shell chagwe oba shell agip abamu gye bita shell sina supermarket oba wali ku jomai enama abantu ab'enjawulo basanyukidde Ssekiboobo omupya Vincent Matovu oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okumulonda okulembera essaza lye Kyaggwe. Kubamu abazze ku ofiisi ye gy'abadde akulemberamu emitube erina Kabuga yabadde Reverend Peter Bakalwa Mukasa ono amuyozaayozezza n'amugamba bagenda kukaba nga bakolera wamu okutwala essaza lye Kyaggwe mu maaso. Mukama atuwera omukisa okolera omulimu omulungi ogwakolebwa gwa Ssekiboobo bonna abaakusooka otambulire mu buwufu obwo okole bulungi. Twetegese okwegattako okuwagira okukola emirimu gyonna okulaba nga tuwagira Ssaabasajja Kabaka era yeebale maaso mwogi okulengera olw'okukolako okwewaayo okoze emirimu mulungi. Mukama akutuweera omukisa. Amina. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Era nange mmaliridde obuweereza obulungi obwakabaka bwa Buganda ate ku mutendere ogwo ogwa waggulu ogw'essaza era neeyama okulagana obulungi n'abantu bonna ab'omusaza awamu ne Buganda yonna okulaba nti Buganda edda ku ntikko. Wangala tuzimbe mukono otugatte disitulikiti ne disitulikiti zonna tusobole okukwasizaako okugatta abantu nganze ya kati nfuse Ssekiboobo abadde mutubeena Kawuga ekyo kintu kikulu nnyo era obuwanguzi bw'emyaka ebiri egiwedde owa Kawuga bubadde buyimira kugatta abantu mu ggombolola eno ekiseera kyonna era nkisuubira era nga nkakasa nti okugatta okwo kwe nakola mu ggombolola mutubeena Kawuga n'etuuka w'etuuka era tujja kukola ne kumutendera ogw'essaza. Matovu yebazizza Ssaabasajja Kabaka okulaba nga yamuwadde okulembera essaza lye Kyaggwe. Kantwala omukisa guno okwebaza okusiima kwa Ssaabasajja Kabaka okunsuubula okuva okumutendera ogw'obukulembeze bwa ggombolola mutubeena Kawuga ate n'asiima n'asumusa n'azza kumutendera ogw'obukulembeze bw'essaza kaakati nga Ssekiboobo ow'essaza Kyaggwe. Kirungi nnyo era nsiimidde ddala mu ngeri y'enjawulo nneebaza mu ngeri y'enjawulo abantu bonna be mbadde nkolagana nabo ku mutendera ogw'eggombolola awamu ne mu ssaza obukulembeze okunambika mu kino ne kiri okulaba nti ggombolola litambulira ddala bulungi nga wedde litambula. Nsaba abantu bonna betwetukolagana nabo okumutendera ogw'eggombolola ate betugenda ku mutendera ogw'essaza obuwabuzi okutambula awamu ate kweyongerera ddala neeyama okutambula awamu n'abantu bonna mu ssaza Kyaggwe okulaba nti Kyaggwe ate adda ku ntikko nga bwe kyali emabega. Nate mu ngeri omubi endala neebaza nnyo nnyini ddala abakulembeze abaddewo ku mutendera ogw'essaza bye bakoze beebale nnyo beebalira ddala. Tusuubira nti mu kisanja kino tujja kwongera ku ebyo ebibadde bikolebwa ate n'okwongera obuyiiya okulaba essaza litambula litya. Matovu agamba alina by'agenda osookerako okukola okulaba ng'azzaayo essaza lye Kyaggwe ku ntikko. Ono agasseko n'agamba essaza lino libadde liddiridde nnyo mu nkola y'emirimu mu Bwakabaka bwa Buganda. Omwaka gwange ogusooka byensubi okuteekako essira ekikulu kwe kulaba nti buli kikolebwa kyonna ku mutendera ogw'essaza awamu n'ago magombolola wabeerawo ensonga y'okutambulira awamu mu buli kye tukola
n'ensonga y'obwerufu kintu kikulu nnyo n'okutereeza ebintu ebimu kusaza naddala okulaba nti ensonga ya bbugwe yali etandikiddwako eddamu okutereezebwa awamu n'ebintu ebirala ebitaba okutereeza kusaza. Matovu Vincent bintu bizibu azaaliwo omugenzi Leonardo Matovu awamu ne Modesta Matovu abeebase mwanyanjiri wano mu Kyaggwe. Yasomera mu masomero agawerako omuli St. Joseph SS, St. Joseph Primary School Kirinya, na Miriango College, St. Kalemba, awamu ne Makerere University. Nga yakuguka mu bintu bibiri, okusomesa awamu n'okubalirira ensimbi. Ebyo bye yakuukamu naye n'asalawo okubeera okutwala omulimu ogw'obusomesa. Yasomesezaako masomero agawerako naye engeri asembayo yasomesaako mu Wampeontaki Senior Secondary School okumala emyaka 8 awo gye yava n'atandika amasomero ge agali mu linnya ya All of Africa Senior School omuli secondary ne primary awamu ne nursery. Mu mwaka gwa 2012 yaweerezaako kusaza mu kitongole ky'ebyensimbi ate 2021 n'alondebwa okubeera ow'eggombolola Mutubena Kawuga awo wasumusiddwa okufuuka kukulembeze obwesaza nga si Kibobo mu Kyaggwe. Ono agamba agira ofuba okulaba nga agatta abantu ab'enjawulo mu ssaza lino okulaba nga bonna bakolera wamu. Abantu ba Ssaabasajja bonna abali mu Kyaggwe okunneegattako ng'omukulembeze w'essaza okulaba nti tukolera wamu Kyaggwe ate adde ku ntikko. Era nyongera okukubiriza abantu ba Ssaabasajja bonna nti buli kyonna kye bakola babe nga bakolerera essaza lyabwe, essaza lyaffe okulaba nga lidda ku ntikko. Kino yakigezesaako ku muntu omuntu omunnabuddu nti munnabuddu w'abeera yenna alaba buddu ye waffe era alwanira okulaba buddu ng'abeera ku mulembe era ku mutindo ogwa waggulu. Bannakyaggwe mwenna gye muli, abali e Kampala, abali ebweru wa Uganda, abali emitawa amayanja mwenna munneegatteko okulaba nti tukola butaweera Kyaggwe ate okudda ku ntikko. Omala gwe baalonze okukulembera eggombolola ya Kabuga Mutubena ye Engineer Isaac Newton Musoke ng'ono yazze mu bifo ya Vincent Matovu nga omwami w'eggombolola ya Kabuga Mutubena. Twana okusiima kwange eri Ssaabasajja Kabaka eyasiimye n'ayatula erinnya lyange okumukulemberako eggombolola ya Mutubena Kawuga. Ku lw'ekika kyange ne famire yange neebaza Ssaabasajja Kabaka olw'obuvunaanyizibwa bw'ampadde. Neebaza mukama wange gwe mbadde mpeereza naye abadde omwami w'eggombolola eno Mutubena Kawuga, omwami Vincent Matovu asuumusiddwa kubuka omwami ow'essaza Kyaggwe Ssekiboobo. Muyozaayoza ate ne mwagaliza emikisa emirungi n'okuweereza kwonna n'amaanyi ge gonna n'okutwala essaza lyaffe ku ntikko. Mwebale nnyo, mwebale nnyo. Weekuumire ku bikunja kyano okusobola okumanyayo byonna bye tusobola okutuusaako.